الكمال والبقاء والعز والكبرياء الموصوف بالأسماء والصفات المنزه عن الأشباه والنظرة وصلى الله على الهادي إلى المحجة البيضاء وشريعة الغراء محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته وصحابته الطاهرين الأتقياء صلاة دائمة إلى يوم اللقاء أوصيكم وإياي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد نكجوكيزا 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 الله كموي بزانغا bingi byakolera kyannaku okuba nti wangadde tusaala ebbanga ddene wakajjukira mu Ramadan kyannaku twekuba emitima mpuliriza Allah tumwebazenga nga bw'atakoowa ku byatukolera okusooka tetukoowanga ku byayagala Allah bingi byatukolera bemwenkana emyaka bangi bali mu ttaka n'olwaliro bangi baziikiddwa nawe kali bakawungeza akafaanana kati nga bantu bakulumulukuka badde ewaabwe nga ne maama omwali nga bamaze okuziika kaseera kannaku akeetaaga okulowoozaako kati kigambo budde kigambo ssaawa kigambo biseera kitegeeza bulamu Ramadhani egenze si yeyokka ffenna tugenze wallahi tetuliwo wesunga yidi nga maziika go tegagenda kutuusa yidi lowooza nnyo ku lunaku lwe bali kunaaza muli busiriikirira akaseera ako kalina ekizimbe kye kaagala bakulimba abakaaba abasinga tebakaaba bituufu tugenda mugamba ki Allah tabaraka wa taala ebbanga lyatuwangaze bangi ebitegeeza eddiini tuyimiridde bubi nga n'ababisomesa abasinga tukoma ku kubisomesa munsonyiwe
mpuliriza tukozesa akadde kano otereza eswala zo Qurani tugisoma bubi edini tujagala ne tujagala bigambo bukyangu tandika kujagala nga bwebala okujagala Qurani era yeri gye wayinawo nakati gyoyina tomanyi ebyo bitegeeza ogisoma nenakuwaza bagimanyimanyimu akadde k'obulamu Allah kakyatuwadde kwetegeka ffe tutegesa edduniya wazimba emmotoka ovuga yiyo ate nazimba poloti ogiyina wallahi bwosiga ebintu omuwendo gw'ebintu byetulina mu ddiiro tetulina mu kabbuli lutivi lwolina mu ddiiro wali okutta sente zaalwo ziteeke mu busiraamu bwo kapeti Allah tumwebaze tabaraka wataala okumwebaza kujjumbira byayagala Allah wonna wakwetagira lekawo byobaddeko toyina mu nsi kyabbeeyi kyenkana busiraamu toyina kikyo kyenkana ddiini byonna byo byokuba oli mulamu Allah bwakutwala si bibyo eddiini yiyo ngaoli mulamu yiyo ngaoli mufu ebisigadde bizimbe ebidduka si bibyo obulamu mwe tuli obw'obusiraamu kati mu Ramadan mubutuufu bwe bulamu bw'omusiraamu ebbanga lyonna Ramadan kyajja ya mutima gwamukkiriza kweza bujja ku byonna byawangaliramu emyezi 11 wanabali kukyajja asitookinga omuliro ogugenda okumutambuza emyezi emirala 11 gwe mulimu mutima gwowulira gukyajinga oba gwafa charging system kuba abasinga emitima bwe gwali luli nga tetunatandika Ramadan nakati bwe guli mugumu muzibu twayingira Ramadan nga shirikiwo yinawe wa musa mudaala mu ntebe y'emmoroka mu waleti osiba mwali wafa charging system kuba kyajinga ebyo byonna ye yazaayaza buli aweetagaka oyiro service nekagendawo nati zitaga okunyweza zinywere mu busiraamu bwo zigenda kutambula omwaka mulamba Ramadan kyajja weyazeeyazeemu bw'owulira byebimuggwe Ramadan neetali charging system yafa sabalo ekitiibwa zitukanikire eswalayo ogiteekangako ebirowoozo ebigambo byogere mpola mpola si nsobi imaamu okuleeta takibiira nga ffe tetunnamalayo gwe ebigambo bigende mpola swala yiyo emirundi egisinga akola ekikye ayawukana n'akola ekyomulala ennyumba gyozimbanga gwogenda ogisulamu enzimba ndala kuzabapangisa kuba eno yiyo eswala yiyo tweyazeeyaze mu byonna ebitegeeza obusiraamu okuviira ddala ku kigambo la ilaha illallah wayingirirwa ebizibu byonna bye tusanze ne bwe tunaayogera entuumu y'ebizibu ejjuza omuzikiti guno ekikulembera byonna kiri ku la ilaha illallah bwewona bwetereera n'ebisigadde bitereera menya byonna si muwalimu si imaamu si sheikh si mwazinyi buli muntu weyazeeyaze twekeberemu mu kigambo la ilaha illallah ddala kyetulina kyekyamazima obwamazima bwoku la ilaha illallah butegeeza ebyo byokola
butegeeza ebyo byoyogera nga tuterese empalana emyaka, temukwatagana ne neighbor omu okuviira ddala mu kyalo nakati bwogendayo oyitako bayite, ziri mizikiti ziri mbawalimu, omwalimu n'okwata omuzindano nga buli lwogukutte bamanya bolina okuvuma. Allahu akbar, twagadde nnyo abatali basiraamu netukyawa abasiraamu. Siraamu agwa Manweri mu kifuba nga musanyufu nga bwamuyitiramu ebibadde mu muzikiti. Allahu akbar. Ekigambo la ilaha illallah kyekikutawaanya buli muntu ekizibu kyalina mu bulamu bwe kikulembeddwa la ilaha illallah yikana luzaala. Tetwabitegeera ffe tulina kya Luwarabu, so nga nakinnyonnyoka kiva mu Luwarabu nekidda mu lulimi lwasinga okutegeera, nekibuna obulamu bwe bwonna, nekibuna okutegeera kwe kwonna, nga ye ne gyakolera bamwewuunya kuba ye embeera z'abasiraamu buli we babeera babeewuunya bwewuunya, nye ffe teryatwewuunya. Onoonya enjawulo wakati w'omusiraamu n'atali bikubula. Musiraamu omu mukwano nnyo gw'omusajja naye mbu musiraamu naye tasaala, ono gwe nkugambye wa kirevu mpale enkendeezi, naye nga omukwano gwabwe ono atasaala, eri abamuze bali bamubuuze nti mwajjawo omukwano n'omutabuliiki, nabagambe nti bano ebizibu. Basinkana mu ssabo TZ ng'omutabuliiki ye yasuuseeyo. Omusalafu nga musabu ayita mu buyisi yatuulana mu kisenge, atasaala ono agenda okutuuka ng'oli agiri mu kisenge, bwe baagasimbagana omusalafu olugalo n'alusa ku mwashi. Okuva olwo balina ekyama kyabwe era bamukwano bazibu. Atagenza yatuma munne, gy'emikwano gye tulina bye bitendo byebatwogerako kungulu busiraamu nga munda birala. Duniya etusensedde, duniya etulidde. Ampuliriza, byonna byoyagala mu duniya bwe bajjanga babyagala, ebimu Allah yabibawa, ebimu Allah batwala tabibawadde. Tubyagale naye mpola mpola, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Dunia gyetusinze okwagala naye ate obulamu gyetulaga bwe businga obulungi ate oba okusigalawo. Ampuliriza, twezze obujja mu busiraamu bwaffe, abadde awangalira mu butasaala, kano kabeere akaseera k'okukyusa byonna. Embeera gy'osalamu mu Ramadhan esigale nga y'emu ne muzitali Ramadhan. Mu bimu ku biraga nti omuntu Ramadhan emusaze tafuniddeemu ddala kuva ku byabadde akola mu Ramadhan ng'ewedde. Abafuna mu kusiiba kwabwe balina ebitendo biringa bitaano. Ekimu ku byo, banywevu nnyo ku swala zaabwe Ramadhan n'etali. Abasaliddwa Ramadhan zaabwe mu bumu ku bubonero ng'eryanda teryafunako yadde akaliro konna Ramadhan kuwunzika bwe kaba kasimu ne kazikira, kuba eryanda terifunyeko yadde. Wekube mutima mpuliriza, ogenda kwejjusa byonna bye walagajjalira mu ddiini. Yauma idhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fa yauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahadun. Akubulira Allah nti ya ayatuha nafsul mutmainna, gwe wenna akyalina omwoyo gukyatebenkedde mu nnyama, irji'i ila rabbiki d
dari Allah. Dari Allah. Awalana kuigamati ya ayuhal insano magarraka birabbika alkarim. Echa kujja ku busilamu chichi. Echa kujja ku Allah chi. Alladhi khalaqak ngaye yakutonda. Lwaki tusala. Qur'an yobudde bwatubula. Emyaka na mwena Qur'an ne sura 2. Ne sura 2 ku sura 10:14. Ampuliriza. Gwe muli osirikirira Allah muyitako ne sura zezo 2. Twatebenkeredde ku bireve biriko ebikaya bye twesanikidde empale enkendeze. Ffe tuli basiraamu bazibwe bisigadde bibinaamanya. Ddala oyimirira mu maaso ga Allah n'ekirevu kyo. Onge nti nze sura zonna 10:14 nnyina mwezi. Izaja anekuluhu wallah. Gwomanyi. Agambe tigena mujjana. Endala zaani. Wali kafiruna ho teyeta mbaliki kamwana wani aya mukabo hizo kusome 12 la abudu ma ta'budun la abudu ma ta'budun wala antum okuwabu kuinoga nti lakum dinukum wali ya din atogo kujisomo bojji kwa takale kale ate yale mafe makuru byetegeza basinga tetubimanyidde ddala bwe tuba ffe tukiikirirwa nga tuyina n'ekifo ku interreligious council kafiruna tuba twagitegeera akakiika akataba enzikiriza zonna kati la kumdinu kumwalia dini bitegeezaacho ekigambo ekitutawanya kiri kula ilaha illallah wallahi wechina kutereerera gwengogo ogenda funa emirembe mu dunia wano teriya ina mirembe wano mu dunia atali musilamu nebe wegomba kayihura kutuze mu ntebe ye ya igipyo jiddukamu oddukamu kati kwata ntebe zumvako gweteri ya kunonya yeba munonya emirembe giri mu busilamu jitubuze butaba basilamu nga bwe tufanana butuna dene twetegereza obusilamu buyingirirwa omuntu nasilamuka tayina naku yonege na kudamu kumuluma nibo mkuba masasi ba Ibrahim baba sura muliro nga basula mu busilamu nani guka nga wayise yakumana mu mizi jangige na mwebiki yandiguka bunigusi nga teguina kuba yali musilamu Musa alayhi salam yatambulira ku mazzi musilamu taina mbera Allah yatajja kuyisaamu we yakutegekera okutwalira wali kutwalira akututa atya si ensonga bal ogenze naki a'azam ni'ma hiya ni'mati al-islam mubirungi byonne kisembayo kyabyo busilamu wa idha arada Allah bi'abdin khaira tawaffahu 'ala al-islam Allah gwayagalize kirungi yenna mu dunia wano atuka kumujudula nga musilamu wa kullu shay'in yuqbadu mink buli kyonna Allah kyayinza okujja kumbulamu lahu iwad aina kyayinza okukyusirizamu ekyo kisinga illa ayuqbadu minka dinuk kujja kunga Allah kujja ku busilamu iyadhan billah tukume dini yaffe tetujja jikumanga tetujiina tusalama gezi tusilamuke tukumbe butiri biri byonna ebinategeeza obusilamu bwaffe bwe kuba kufa tufe obulamu tebuyina bukalungi konna bwebutaba mu busilamu bugagga tebuyina mugaso gwonna bwebutaba mu busilamu mikwano tegiina kalungi konna bwegitaba mu busilamu omulimu bagugenda gugende sigaze eddiini fabulwaliro ssebo osigaza omulimu gana onuli awo abo balabye bo twetereza mpuliriza okuviira ddala ku busiramu buyingirirwa
kona buli kona kategezo businamu bwo. Imam Hassan al-Basri yagamba nti kulama ta'dilu kulama ta'dilu salatak ta'dilu hayatak. Buli lwofaayo ennyo eswala yo neetereera, Allah akutereereza obulamu bwo. Okuterera kweswala butereevu bwa kigambo la ilaha illallah. Okusiba Allah kwanakkiriza akusasula. Bawali mu bangi batusomeseza ebirungi by'okusiiba. Kituufu era bye batunnyonnyola bwe guli, naye terms and conditions apply. Byonna by'owulira batusomesa tajja bikumala gabisasula Allah. Hunaka shurutun, alina terms and conditions Allah zatunuulira. Bwe baba abaana ba Airtel, MTN n'abalala ku birabo byonna bye bagaba era wansi babiranga byonna wansi ne bafundikira nga bakakasizza nti yadde byonna tubyogedde tutyo, naye terms and conditions olina byoteekwa okutuukiriza okufuna ebyo. Nanasasula eswala ze alifuna ebirungi ebiri mu kusiiba obukwakkulizo weebuli, weeyazeeyaze. Ekigambo la ilaha illallah ke kakwakkuliza akasooka, oyina kyamazima kwe wasiibidde, ke kakwakkuliza akasooka ku swala. Awwalu ma yuhasabu bihi al'abdu yawma alqiyama, mu mirimu gyonna omuddu ogugenda okusooka omubalwako kusaala. Muddu ki ayise ku la ilaha illallah, atayise taba musiramu, tewali mulimu gwonna gugenda kubalwa. Suratul Ahzab 69 ni aya y'ensanvu, Allah yakuwola bakkiriza yagati ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayuha alladhina amanu, enzifu nurabbiri abange mwenna abakkiriza. Olwo luvunula Abu Bakar Uthmani n'abalala lwamala emyaka gyalimu 10 n'okusoba nga Allah tannalubayita, baali tebannajjuliriza bibayisa bakkiriza, bamala bijjuliriza aye zibakoolanga abakkiriza Allah n'azissa. Bonna Allah be yakkakoolanga abakkiriza bonna yabatwala, aya zo zasigalawo nga zikoola yenna anajjira mu bigere by'abakkiriza bali abakkako aya zino. Mwoteberezebwa okubanga olabikoli mu bigere byabwe. Atugambye nti ya ayuha allazina amanu, abange mwenna bali mu bigere by'abakkiriza, ittaqullaha, mwekume nnyo ekigambo takuwa, temwina bwe mujja kukyekuuma. Waqulu qawlan sadida, mwekume nnyo la ilaha illallah, mube na ya mazima, yeyiyo ba yeyange. Zetubuuzibwa zitegeeza ki? Wala insuilta au wala insuilti, kubuuzibwa ekigambo ekyo kitegeeza ki? Abasinga tetumanyi, ago ge mazima tetumanyi. N'abamanyi buli muntu amanyi bibye, songa kiina amakulu ga mulundi gumu. Si manji nti buli muntu agabanako n'atwalago gatutte, amakulu ga mulundi gumu, fenna tuteekwa kuba nago nga gafaanana, tulyoke tufaanane, tulyoke tube kimu, kuba twategeera kimu. Fabulwa lero tuli birala, kunguru tuli kimu, munda birala. Ng'omulabe omusiraamu asookera ddala mu ki? Musiraamu binakuwaza ne boddayo mu byafaayo katono nnyo. Basiraamu bali basinziddeko ku lusozi olumu, balumba basiraamu ku lusozi olulala, nga takibira ze ziva eno ze zirumba, takibira ze zirinze. Yali Yakobo wakati awo Manueli ye yakuba kuba ku Sheikh Muhammad tu oba mwandi balese John ye yakuba kuba kuba venu nagati bane obate mbalumba. Lwaki kiki ekibatawanya? Ensonga lwaki temuzindeetera tulabe? Mwana ngera ne tuzitwala twagenda natulundira wakakiiko, oba some Qur'ani
Allahu akbar. Allahu akbar. Aya zirimu suratu nisai tezivu nulikika kumbiri fana netyo ni alimu kuzo ya jifundikira agati wa malam yahkum bima anzala Allah yinna talamuza Qur'ani fa ulaika humul kafiruna taba musilama bambu kafiri chirungi yali tezaka kufi yali tagamba awalana katu wa malam yahkum bima anzala Allah yinna talamza Qur'ani fa ulaika humul fasikun taba murongo sabamu ono nefu fe Qur'ani abasingo mwenye mkujira muza ayo usinga kuno nyabani beza kako kanibaga tiza kako Abdullah ibn Ubay ibn Salul ategwe ngagwe Huseini katiza kako Abdullah ategwe gwani Isma katugwe fundikiri wenye nyumru katibana ya banamfuzi kubagwe toli ekigambo kya Umar kintisa yagamba tila ya manun minanifaqi illa almunafiqi teriyo ye ibala nti nze siri munafiqi siri munanfuso okujja ko munanfusi wala yakhafu nifaqa illa almu'min atati nnyo nti sibo munanfusi ye mukkiriza manyinti tobitegedde kigambo kya Umar radiyallahu anhu yatyanyo kibaita obunanfusi sahaba mamita Khudhaifatu ibn al-Yaman yali mwandiso wekyama wa nabbi sallallahu alayhi wa sallama yamanya bingi ebyama ebitamanyibwa banne basigadde mu bye yamanya n'abanafusi Khudhaifa yali abamanyi Umar mu bukulembeze bwe yatukirira Khudhaifa namubuza nti Khudhaifa asamani rasulullah ma'aman samma minal munafiqin nange nabbi yaleka akunda zemba nanfusi oba abuza omumanyi amubuza nti asamani rasulullah ma'aman samma minal munafiqin nabbi mba nanfusi nange yaleka akunda ze Khudhaifa namuga tombuza bingi kanyanukule ekyo kyokka teyakundaga obo yiga muki omuswan nifu ekitabo ekyo kiyitibwa kyaseka Uthaymin kiyitibwa Al-Qawlul Mufid musange bigambo bino seka Uthaymin agamba nti la yakhafu nifaqu illa almunafiq la ya'manu min an-nifaqi illa almunafiq teri yibala nti nze siri munafunzi ndi musilamu ddala okujja ko munafusi wala yakhafu nifaqa illa almu'min atasinga nyo kutyo bunafu sinti siba abamukkiriza febo batuli ruddawa bingi nabbi yatunuliza waswahaba ridwanullahi alayhim febi tutatunulira muhadith riwanu we mukitabo kino mwekyendina che Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba Abu Bakr Uthmani nabalala nti akhwaf ma akhaf alaykum ashirku al-asghar mubyensingo kutye nnyo nga simanyi nti mubiwona ye shiriki asokirwako shiriki omutuno kakati yatya nnyo nga Abu Bakr bayinza obutamuwona fete tulina bwera likirivu bonna goli mushiriku kamba nti nenda Arefe tuliba shiriku. Fete tuliba sidamu. La ilaha ila la chitegizachi. Tukubile seka. Fetuwa sidamu kadikatubu uzebiu. Katuhusei ni bababachi. Nenda. Jari ya bababachi. Tuwekebeje nye chigambo la ilaha illallah. Mpaji mpaji zobu silamu etano. Bino tebiliko shekhe na atali seka dewe ya ze. Wallahi banji. Mubiola batu kurange dini. Abasinga munda dunia yetu tawanya. La ilaha illallah ye gogole dunia neji sena muntu. Bwajinyo nyoke musilamu dunia yonna. Biona biyakora na binonyamu Allah kumusima. Obako bukubagiza mbuwe lezeri yaba walimu abatwala bantu muhijja
abakubagiza bali mbananga batwala bantu muhijja sente meka zitusaba abantu bononyonyereza omwenda abirwanda gwe bagendera gwe Uganda mulala nnyo omwenda bwana Kenya kwe bagendera mutonotono kugwe Uganda songa taba wali mberwanda banafunafu kubali mbawa omwali mombali bamugajambulire Makka abasiramu basasula serize emmere bwe yagendera abanonyeza buyambi nagenda basabira ebimeremere eyo ebimu yaleeta bivundu katono bamulye ddala ddiini yetutawaanya ng'ekitebe ekyaffe kitwala abantu mu hijja kinonya kwanguyiriza abantu kukola mpaji eyo kampuni z'ennyonyi ku buli bantu 10 b'otwalayo bakasitoma 10 b'obatwali ba clients 10 b'otwalayo bakuwa tiketi sagala mujja kunjogeza byesaagala kambi 10 awo naye simanyiyo kitebe kitwala abantu mu hijja kigoba mukyala zekola hijja yekka kimuga nti tujja kutwala tolina mahram bwekiba yalla banywezi kuba omukyala ogenda okukola hijja ateeka okujja ne mahram mahram eri atakitegedde sigalayo sina bwe nja kunona omukyala takkirizibwa kutambula yekka ima ajje ne bba ajje ne mwannyina ffe bya ono tumutwala totunyumiza ebyo mahram tumumufunira awo bisima gogenda okuba mahram w'omukyala ono kuba abawala tebakikkiriza mu buli ngeri buli mukyala bamubuuza mahram we kati ffe eryetugandi bwe banakubuuza nsonga yoono gwotolinako kakwate konna eyo eba ekyali ddiini oba eddiini baba bagiwambye kubulunkamu bwe tulina ku duniya abawalimu ndoza twegomba singa nesola twali tubatwala butwazi singa tuli wala eyandi batute ku subuhi ekigambo la ilaha illallah yenna kwetutawanya ebitebe bikulembera abasiraamu e Uganda biringa 8 bonna bakimanyi nti inna hadhihi ummatukum ummatan wahida teri kitebe kitazisoma wa ana rabbukum fa'budun naye bwe tunaaba awamu nsigaza obuwanika nti nedda babeere eri basigaleyo bwe tunaaba awamu obwamiri bwange nti aa basigaleyo kasita tetubalinaako obuzibu yonna tuveeyo wetunulira enguumu oyimiridde otya n'ekigambo la ilaha illallah ya ayuha allazina amanu abange mwenna bali mbigere ebyabakkiriza ittaqullaha mwekumenya ekigambo takuwa waqulu qawlan sadida mwetegereze nnyo la ilaha illallah mube naye amazima nakubuuza nti gyeyo gyolina oba yeyange bwe munaaba naye amazima yuslih lakum amalakum amazima go mu la ilaha illallah kwanasinzira allah akkiriza emirimu gyammwe wayagfir lakum dhunubakum amazima gomu la ilaha illallah kwanasinzira allah akusonyiwe n'ebirala z'ensobi zijja kubaamu niye wano mu la ilaha illallah yo gikuume ensobi zibere wasigadde tunagikuuma tutya gye tutalina ginoonya mpuliriza tossa mukono tossa mukono kivula erimu ku aya zino eziddiŋŋanwa ennyo mulimu eyafundikira allah gyeyafundikiraga nti wala tamutunna illa wa antum musilimun tosanga ekikkowe paka ngaokufa kukusanza oli muki obusiraamu la ilaha illallah gikumireko eriiso jyogi ginoonya ogifune bwegizuula teweebaka tosumagira paka nga allah akututte ngaogiina mu mukono namu wala tamutunna illa wa antum musilimun omanyi omu naagamba nti man raa ganaman yenna alunda embuzi fi ardi masbaatin ku ttale erijjudde empologoma ezagala ennyo akabuzi kano kalunda thumma naama anha kekamutanda neyeebaka
tawalla ra'yaha al-asad agenda okuzuuka kanga empologoma yerunda kati yenna anonya la ilaha illallah yanama ddala ginoonya obe na yamazima ogirunde neriiso jyoje empologoma zijyagala kosumagiramu onogenda okuzuuka nga akutta omuggo mpologoma jyalundira omanyiiyo mukamwa sabini nyo baganda bafa basibe nyenze dwaje nyine yawe Allah basalirewo ekisinga obulungi yakimanyi abasinga tubasabira Allah bata kyetaagisa kubaffe yendaba yaffe ni wallahi kisobokera ddala bulungi okubanga gwe basiba yali amiriwo ne bagenda omumuta nga amiriwo abali kati gwe lwanirira nnyo okumuta bajja mmuta bamukute eri wallahi abaggalirwa 90% bafuluma bapakasi ekyo boyagala oba tebayagala gwomanyi ogenda okufulumayo ngaendagano mwagitaddeko omukono kino boyagala binoonye sabalo wekitiibwa salewo kisinga bulungi bwe kiriba kyakubata gweoyogeranga nabo olaba oba ebigambo byewayogeranga naye luli nga tebannamutwala byayogera sheikh omu yafa tusaballa musonyibwa aba yali musiraamu kati oyaga nti iye ate sheikh nkimanyi tebamusiba yadduka ne babawa ekisonyiwo nga bakakoma wekisonyiwo bakibawadde alina radio station emu kweyatuukira ne bamubuuza bingi bino nze nabyewulirira sheikh yali mukwano gwange kyenjagaddemu kiri kimu omukubiriza programu yamubuuza nti sheikh twali nakasi notuga nti Museveni mukafiri kituufu sekedakika zalinga bbira nga nti eki omukubiriza namuga nti tebanyumiza bunyumiza nalimu enakasero notuga nti Museveni mukaafu bituufu bwe yasirika yamuga nti ekituufu kiri nti ddayo wetegereze saalinze mbakuba nze mpukubiriza programu nali mubuuza nti kati gwogamba ki ebitundu 90% kubaggaliddwa bagenda bayimbula nga bapakasi kati allo owekitiibwa yamanye ekisinga obulungi ndowooza ne bwaba basse kasita babattira ku busiraamu baba bawangudde ekisinga obulungi kubata oba babatta babatte oba bafa bakole batya baffe kasita bafa nga basiraamu kati tugenda kukola tutya umahausi umahausi simwe tusalira ndowooza buguli manyi nti eryajja okunzivuunula onooba onkoze bubi kuba nebyogenda okuvunula mbimanyi si byeŋŋambye kasajja tekagala nkamanyi keeri nsindikaayo kabali baani gwomanyi naye owekitiibwa allah tabaraka wataala omuntu enfa yonna gyamutuusirizzaako okufa kwe ekikulu nti embeera eyo musanze musiraamu aba awangudde nyina omuzikiti gwemmanyi nga basiraamu baliira ku nsiko nga banoonya amiri waabwe nga kakugwako olina okwekukuma okubulirayo ddala okukakasa nti takulabye baliira ku nsiko wallahi amiri oyo yaliko mukomera mukyenda mumukaaga bamugalira musalafu muzibu bagenda omumuta nga si musalafu yadde empale zasigalayo waggulu nekirivira ku eki era sheikhe ampuliriza kisobokera ddala bulungi namwe okuliira ku nsiko nga bemwasaba allah ate yababateera bwe kiba kyakubata nga basiraamu ddala allah abate bwekuba kubabeezaayo nga basiraamu ddala babeereyo bwekuba kufa nga basiraamu ddala bafe musajja ayogedde bubi nnyo oyo gomanyi ekirungi nze mbyogedde gwe kati yogera bibyo bino byange
tukomedde ndi butiribiri ekigambo la ilaha illallah mpuliriza mpaji mu mpaji z'obusiraamu ettaano buli mpaji n'ebijoonoona tuyinza omukka bwe gukusimattuka ng'obadde osaala olina givaamu lwaki eyonoonese tukwataganye kati ne la ilaha illallah eyina omukka gw'oteeka okwekuuma bwe gukuyitamu nfu fe byo tetubimanyi tumanyi bino byaswala ejemika ejya la ilaha illallah giyitetamu ku subuhi tusigadde mu swala ya la ilaha illallah tetugivuddemu genda kutereza olina ekigambo lyosimattuka n'oyogera oti gambo ddene zibu mukka gwa la ilaha illallah egenze tofuddeyo genda kutereza wuzuyo tetulina bwe tujja bitereeza nga tetubitegedde tusooke tutegeere obutuufu bwa la ilaha illallah na biki ebijoonoona bwe tutabyetegereze wallahi omuntu ajja kujja mu maaso ga allah nga wakanzu wa jubba nga yali sheekhi naye nga teyali musiraamu nga teyali musiraamu owekitiibwa allah mu surati lmunafiquun yaga nti wa idha raaitahum tujibuka ajisaamuhum wa inyaqulu tasma liqaulihim kaannahum khushubun musannada bw'omutunuli olabira ddala sheekhe kwosaana okunywerera bwayogera osiriikirira kanzu etemagana jubba musalafu naye nga ekitufu siseeka hadithi ya khudhaifa mpanvu khudhaifa agamba nti kana nnasu yasaluna rasulallahi ani lkhairi nabbi abasinga bamubuuzanga ku birungi sallahalihi wasallama bwe nsiba mande nfuna ntya bwe mpayo omutwalo nfunirawa qurani bwe njisoma nfuna ntya yagamba nti wakuntu asaluhu ani sharri nze namubuuzanga ku bibi makhafatan anyidirikani nga ntya embeera embi okunsanga nga ye allah yamutwala nga sina gwe nja kubuuza yamubuuza bingi naye munabbi byebajjanga bamubuuza sallaalihi wasallama ayina we yayanukulira khudhaifa n'amugamba nti duatun ala abiwaabi jahannamu wagenda kujja basheekhe mu kanzu mu jubba mu nkofiira batabuliki abasalafu ng'ekituuti kwayimiridde ali ku jahannamu kwakowolera abantu man ajabahum ilaiha nga yenna aliba abaanukudde kadhafuuhu fiiha amusudde mumuliro khudhaifa yeesika yatya namugamba nti swifu omulana nsaba omubulire baliba bafaanana batya bwe mulabanga mwegendereze namuga tolina bwojja mumanya hum min jildatina bagenda kuba basiraamu ddala mu kufaanana wayatakallamuna bi alsinatina nga n'abasiraamu byonna byeboogera ne bano byeboogera basheekha abasiraamu byebasomesa nga ne bano byebasomesa yamuga nti famatamuruni embeera eyo bwe nsanga nga nkole ntya kyenjagaddemu kya sheekhe asobola okuba sheekhe naye nga si musiraamu okukola tukole naye terms and conditions wujuhu yaumaidhin khashia ebyonyi bingi bijja kujja maaso ga allah nga byonna bijjudde okutya gwe giwunyidde omutunuya butunuzi nomanya nti ono ayina ekizibu nabanyumiza mukwano gwange omu yayagala okuyingira ebyobufuzi nabiyingirira ku rediyo nakubanga amasimu gavumenti nyajogerera biti nebajjanga bamulinya akagere mpola nebamusanga ku kisaawe bamusanga nga alaba mupiira nga namanya bagamanyi kapulimu ne kapakinga wali eyali ku saidi etali ya dereeva nasendabiramu nti kibirige ono lwatunulayo namuga nti byangu ono natambula nga amanyi nti abamuyita banne yagenda okukutama ati we bamuyise ngaonowomutto gwemabuga yavuddeyo neyetolola bwati agenda okukutama bwati nebamuse emmodu mu kiwatu wewunye nga bala tebamanyi kiriwo ono olwalaba ekyebamutaddeko nebaa gula olugi lwema begatuula yaggulawo yekka n'atuula eri gyavudde nga bamulaba ayogera ne banne mbu banne naye nga ye ekitufu yakimanyi nti talina baki sirina bannange gyawunye yamufunza allah nga tosobola kukuba nduulu naggula emmotoka n'atuula bamukunguza ne bamutwala gyesagala nnyo okugamba naye kyenjagaddemu bagenda omutuusayo ngaewuzu yakulukusa edda yonna eti ewuzu yaite bamubuuza ki ebyobufuzi obyagazaki nga talina teyanyegana eki aga muzeeyo empuuta en
teyadda mu byabufuzi kyejagaddemu kyakutya batuna mutunule nga muzeeyo ddole ujuhu yama idhin khashia omuntu agenda kutuka ku lunaku lw'enkomerero kamadi okakasirize ddala nti wano siinawo swala siinawo kisiibo wano wano tewali talawiya wano kulani teriiwo wabula nga amilatun nga balinga ku duniya nga buli kalimu kebabasomesa kebettanira nasiba nga gyejabatwaliranga obudde gyejabakoyanga naye nga taswira nalanhamiya nga bagenda muliro gwaggwedde okuteekateeka lwaki okusookera ddala babikola tebatunuulidde kikkirizisa bikolwa byabwe la ilaha illallah entuufu kisaliza nti abasomesa ba la ilaha illallah tetubalina kwanze siri sekandi muyizi buyizi agitaganjula aliwo agitunnyonnyole emyaka kumi n'okusoba n'ekigambo kiri wala ng'asomesa muwarabu kyabasomesa luwarabu ne basomesa bawarabu asomesa muwarabu kyabasomesa luwarabu ne basomesa baki emyaka ekumi bali babisi kutuuka ku ddaala ki madhalika nga yali talina gwe yagamba nti jira tusaale nti abubakari gwe nga bwe tukkanyiza bwetompakanyizaamu kima eswala aa kyali kitegeeza nti ekikulu okusookera ddala si kkola wabula kutuukiriza bisaanyizo kwani ateeka okukola mbalamira sejjaamu mbalamira sejjaamu obusiraamu okusookera ddala si kirevu ne bw'onookikuza n'okikuba ekikalu ne pawulo asobola okkirekako nekimera ajja ti ne bw'onobikka ku maaso la ilaha illa llah yannama ddala eva mu luwarabu nedda mu lulimi omuntu lwategeera neebugaana omutima gwe nemuviirako ekiyitu ekiyitibwa obusiraamu li anna lislaama istisilaamun lillah ekiyitibwa obusiraamu muntu kujja amagezi ge okusookera ddala mu byonna ebitegeeza obulamu bwe byonna nabirekeraani fatawe wasinga otusiiwa gwe byonna ebitegeeza obulamu bwe olaba ggwe ebitali ggwe olaba mu boosi wakozesa ku mulimu byoterabamu omukyala biraba mu bba era bwe muba mu mukwano gwamu ogunyikidde ajja tiakukwata mutanga nti ha nzalla nakutwalira wano oba ndagawa yarabbi bwe yali tanande tawaliruddeko kati awoza allah okukakasa nti musiraamu muzibu kumbe kyagenda okukuba wate si kisiraamu kati nagwe omuga nti kyova olaba nkeera nnyo nkole nnyo ndabe nga nfuna wembaleka notunulira ekibajje nga kirina eddole bwabikubuza muge nti nze allah vaawo naawe toli musiraamu ekitibwa obusiraamu omuntu kujja amagezi g'okusookera ddala mu byonna ebitegeeza obulamu bwe nkibagamba bulijja mpuliriza ffenna tuli bitonde byani bya allah tabaraka wa taala la ilaha illallah bwogiwa obudde bwogiteekako amagezi omuntu yemuggusa kutegeera allah kati omuntu bw'ategeera allah ayanguira omumulekera byamulekera kuba gwabirekera akola atya amumanyi kati bangi allah maarafunahu tetwamutegeera kati onoonya byomulekera nga ntireka naawe mugandange awo ensi yavaawo dda oba neragawaali ntero bibagamba akaana keeka kakutegeera era kakumanyi tekamanyiyo omugagga yenna kusinga nebwokanyonyola nti sebubyemukaina sente nekafuna munne waka akaza ebbali kaga ti byemukaina sente kaga nti siriwalire eri gwe taata tomumanyi taata omubulamu oli alina sente kyovulaa bwe kakutegeera buli nnaku yaako yonna kagireeteraani mugagga waako nga nebimuka bireeta tobisobola kubaba okubimimiro taata lwaki totugulirayo emmoroka nonga inshallah naye nga otyo kikubawo nti sigisobola toyagala kwekubamu bituli era akaanako nokasanga nga kalina ebizibu byako byekategeeza neiba kakuba olwi ku nkoono oli musiru yekitaawo siriiwo
awo wenyini wenkukuutirira nga bwe neekuutira totegeezanga ekitonde kyonna ennaku yo. Allah tajja kubaluyi ku nkoona akulinze ku nkomerero. Omubuliro babe wagenda ngaonyumiza be bakutonda. Ennaku yo gigambe nga Allah tabaraka wataala talina nnaku yonna. Bonna bagenda okunyumiza ennaku yo balina eyaabwe. Ajja tagenda okunyumiza mbizibu bye. Allah bwakutwalira wano nkola ntya nga programu ekuli ku mutwe yakuwasa. Kati gw'onyumize bw'ogenda okukola programu eddaka agenda kukola atya? Kati gwe gyotute ennaku yombu bwakutwalira wano nkola ntya? Tunyikize ekigambo la ilaha illallah. Okyogere nga mu Luwarabu nga ddala bye kitegeeza by'otegeeza. Okyogere nga mu Luwarabu nga bye kitegeeza byotegeeza. Nga mpuzika ebigambo byange, wallahi essaawa yonna tusitula tugende tusinkane Allah. Olwaleero ayina endagaano n'omukulembeze w'eggwanga nga yega nti tusinkane mu gw'omunaana nga 24 nakati okimanyi. Bweba suuti oginoonya gy'olyambala abalikuwerekerako bakuŋŋaanya. Abali bamukyaliddeko obeebuuzaako ntandika ntya, bifaanana bitya, nga weetegekera kusinkanaani akulembera ggwanga. Olina olusinkana lwo ne Allah tabaraka wataala gwe ng'omu. Ogenda mugamba ki? Aya nga nfunikira ebigambo byange yesembe mu suratul kahafi. Allah wekitibaga nti faman kana yarju liqaa rabbihi, yenna akakasa nti essaawa yonna sinkana Allah bino byaba akola. Falyamal amalan swaliha, yekwate ku buli mulimu omutuufu. Tuli banafu mu kutendereza Allah, ekyo naawe kimanyi. Kino kankibuuze nga tonyanukulu kyesigalize ekigambo Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Olwaleero wakifisirizaayo obudde. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, wakifisirizaayo eddakiika. Ekituufu kiri nti ebitundu 9/10 nedda. Gwe kale yakifisirizaayo obudde, tukuwe muzindalo kituvuunulire. Leka naawe ate tukalubiriza nkitadde. Nye gwe kinaakolera amakulu yakyogedde ategeeza bye kitegeeza. Faman kana yarju liqaa rabbihi, yenna akakasa nti essaawa yonna sinkana Allah akole bino wammanga. Ekisooka falyamal amalan swaliha, buli mulimu omutuufu agwenywerezeeko. Buli mulimu omutuufu. Qur'ani okuva ku makya tetunnagitunulamu. Ekyo naawe okimanyi. Tinze yiri ne munnagitunulamu kati sura ziri era 2 mu dakika 2 ziba ziweddeko. Eyo ffe be baabuzaabuza mbu ne bw'ojjayo n'obikulamu bubikuza empeera oyo olakitule. Kasita ojjayo n'okola otya? N'obikulamu bubikuzi. Ngu ofuna zaaki? Faman kana yarju liqaa rabbihi, yenna akakasa nti ekiro kyaleero yandisinkana Allah, enkya ku munaana yandiziikwa, ku lwokubiri yandiziikwa. Falyamalu amalan swaliha, yekwate ku mirimu emituufu. Ampuliriza, okusiba kulekeko mu Ramadhan. Mu buli wiiki tunyamu ennaku ezeezi, buli wiiki mande n'olwokuna, zaaba ki? Gw'olya byakulya kika kye biterekerezeka. Mande otera kunywa kyayi afaanana atya? Ekyemisana n'olya kitunula kitya? Ntunule ne waffe mbasomesa akawunga lakko yakatugerera alhamdulillah. Okuva nga tukyasoma ke tulya ne ku sitafira ke baleeta n'ebijanjaalo ne mandira akawunga n'ebijanjaalo nakujikafa kataliimu sukaali oluusi kataliimu yewe bibaamu. Kwataika kasanti ayinayo olwokunolola luba mande endala ayinza okusuba mu mande yonna Allah gyamusinkanyizaawo.
Imam Hasan al-Basri yagati ya bunu Adam owange mwana wa Adam innaka ayyamun Allah yakutonda tesetese nakuzali kuwanga za wabali kulama dhahaba yawmun bulirunako lugenda dhahaba ba'duka lutola kuzizo toina yulu wakuna rufananya nakuza mwezi mumwaka dulimo murundi ogwogu ne mande limwejeje webale bale mwampuliriza faman kana yarju liqa rabbih yinaka kasante sawe yunasinkana allah yekwate kubuli mulimu omutufu tuli banafu mukusaddaka tuli banafu ddala mukuwayo okwa basingo bunjo bamala kutuogerera bisongovu babu bakali muli wa toina nyoko te yafanyi milira kira ngo lwakiriza ntinze bonna tebansobola nsobola Saddam tabonna tebansobola byakusobola tuli banafu mukusaddaka kyazalidde abalimu okuyiiya mu ddiini obulio n'emiwendo gya hijja gyandibadde wansi nsi nga balimu abo funayo akadde n'omunyiga ekye akeeta gojjukira luwawo omayima omutwalo musiraamu omu yanfaananya seeka nyina gye nasalira ejjuma n'amanyiira nze n'akoma gye yayagala nafuna akakisa kuba saali seeka naye nakosebwamu ku lwaba seeka kanzo eno yennyini mwe nali yajjira mu kifaananyi kimpabula niye nga tikatira bekanzu gyoyambadde kanzu teyambalwa seeka eyo kunze mpulidde se kalaba sikoola ezo tezijjirako kanzu ate rawefaana laba sikoola ate za black abanaye oswala mbantu kunze sebo twayokana tampadde yadde ekinusu yantyobola nagiragira ati yafunikira muza nti kati nkukubira eddyo tusaazeeko ewaffe nakyo mumwanukula nti lwenagula ekkanzu gyoyagala tuli banafu mu kusaddaaka oba oli awo n'abawalimu tebandi yeyiza kutuuka hijja kupaluka kutuuka eyo gyeri ate byonna ebiri mu hijja omwo birimu tafakun alaihi kubamanyi bonna abatwala abantu mu hijja owewaffe ejini n'owejini bonna awo bwebasinkana mutafakun alaihi tuyitirize emirimu emituufu mujjo mulimu okusaddaaka bye byaleeta edduwa zino ezabaffe ezennaku eza ramanzaani byakuyiiya buyiiya abasiraamu si bangu nga tulina bafumbirafumbira ku dduwa ezo manye nti waliwo gwe bagijjukiza imamu buli lwakola edduwa ya maama we ennaku ziggwaye edduwa yajja ti ennaku ziweddeyo naawe mugende nti naawe ya maama wo kuba oluusi naye agamba ebyo nga ne kitawe yakola atya ewe teyinza kubaayo kuba ekinyusi kyedduwa ezo ensonga bbiri ekisooka kika kya mmere kyetulya kyakubiri baasi esiibula kati eno teri abikuwa ramadhani yonna eggwako ngaewomulimu eddwa tebaddeeyo faman kana yarju liqa rabbihi yenna akakasa nti essaawa yonna sinkana allah falyamal amalan saliha yekwate ku mirimu emituufu seka hasani kiri aefa mu ramadhani yaliava mu tarawih programu zize zonna nga baladdakuwe katonda kwenatandikira nga ntuuseeka nga tagendaka ngaagenda muggwanika wallahi naye bwoliveeka nga tugenda kuddayo bwe bali kujjulira ekyeggulo nga kyekisembayo bw'oliyambala nga togenda kuzeeyambula yenna akakasa nti essaawa nasinkana allah yekwate ku buli mulimu omutuufu
salatul layil bani tarawehe banji tetuli iyo duwachi ziruawo chechitufu niyo bude bwe walio imiri dobu wanfu bwono webu gendo kusoka nga kade kade semba agende mbararanga yeri akatara agenda kusubula agenda kukola kutia mubya dunia oba kubula adi ntenebo mfuna basi nenyimiri dabu imirizi kastofu na uo yingide ni weku hata kumuta imbwa paka mbarara nga tokoye walifa barabibe mipira edachika chienda nga wasa sude nga nukunyiga mwekuli mbutufu banji tuliba sobia oboli yao Allah kwe kutunyigi sobulamu obude buo mpira tobu wade dini ebilo uzo vyo tade kumupira tobi tade kudini omutu wabela mpira guwa maniyo nga vyo nevige na mazu bimuli wano gwaliyoma na vyekai yebaka wanji mpira beba kilamu beba kila muswala gobo unonye yeba kamunonye wa mchibanda to munonye tali atenga vyo nebi genda masa vimanyi yade ya kwa mchawa kuna akoze vyo guwa chefichenko atusi chefichenko mganti viwandi kaga niti mvako nao yaba deta jia wenga katebe yaba deta yabadeta ya giribati mi giribati ebyo byo manyeti obuse ko mundo obu bukene kanze ulira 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 byayugira lwachira bo bizanze ebyo byo tuliba mashehi tuliba hufad omusiramu mupira gonenda chikachenda azikwata hifizu okuva gwatandikide paka webu wakoze gutya agutotolira tabulabye pass ku pass guni ya guwande guundi, Ronald Binyo na abu wa Simai guundi na abu wa Giruudi nga vyo nebi kuatako kirabu ye bimulirudawa so nga vyo nebi kuatako msira ungue vyo nebi kuatako bulikirabu mwagizu wa katipa mwagizu wa asuru chikachi ata manyu kochi wayo ate nga nembala jetu yetu alamu wetu alira dalango lichitundu kukirabu tuaguze tuagobie asule kaso koso tuamutunze abade takula burungi yafuna injali nga sheko mruade toma nyiyo nogo muagizu ama ni chi kirabu waji aha atamanyi muzanya ina injale atamanyi first 11 ni substitute jimanya nte biri gundi batajisamba gundi ya jisamba ni gundi ya jisinga kugundi katiaze nako lensobi wenga nagenda leta na musambia kuminemu musajia wa right hatu ya gizimu wa kuminemu yenyini unaweza kumi nemu nibamuwa kumi nemu yu yenyini okusoke dadana na hii yenyini senda zagara elati manyi chabaza nyebali baba sasura nompira manyiji bagutunda faman kana yaruju lika arabihi yenaka kasanche sawi nasi nkana Allah faliyamalu amalan swaliha yeku watukumirimu emitufu echisemba yo wala yushirik bi ibadati rabihi ahada yeku menyurio nebi nzo kono na la ilaha illallah kwa Allah ya nakiriza bino byakoze ateko kubanga yanunya la ilaha illa Allah kwa bikolera kati ya jikume butiribiri tefanga kwa bwe fabyo nabi babifudde songa biri malirize kisoka iyako mu idaatu lwaqti twe walo kumalo budde mbita tuyamba mvuko musilamu mpira teguli iyo mbusilambo mpozi zinga munanka kasantiri yanyizo kulaba mpira ngali kubuladibwe Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah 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 ngenali kumpira wallahi mbinne unyisa omuntu asobola kubera emmanju ngebirozo biri kumulamo gwa mututteyo wanji mukabuyonyo ngagaddewo ebirozo byonna biba kumulamo gwa mututte bwaba kumpira birozo biba kumulamo gwa mututte
kati omulinda mukusaala nasubula nabanja nawola lwaki ekirwadde kiri ku la ilaha illallah abaatusooka mu busiraamu buno betubujjako ba Umar ekigambo kino bwe bakiwa obudde kyazaala emirimu emituufu bayimiriranga mukusala nga kubakola ki ngeswala ebaswala tuleke kumala budde mu bya mipiira kad aflaha almuminun alladhina hum fi salatihim mukhashi'un walladhina hum ani llagwi muridun ebyemizannyo zannyo ebyo tebalina budde bwabyo amanyi nti eddakiikaana ge ngenda okumala mu mupiira nandireteddemu obulwadi bwange nandisomeddemu Qur'ani yange kantule butuzi muzikiti kati eddakiika ezo mba nfiiriddwa nnyo tayinza zifiirwa sheikh munaga nti idaatu lwakti kigambo muntu kumala budde ku nsonga etali ya busiraamu bwe ashaddu min almauti mutawaana munene ogusinga n'okufa lianna idaata lwakti kuba akaseera omuntu kamaze obudde mu bitali bya ddiini aba akutusewo na allah mpuliziganya yene allah tewaba so nga ate okufa aba akutusewo na bantu kati ye ekigeraageranyanga obudde omuntu bwamala ng'ensonga gyaliko si ya busiraamu aba ali ku kibamba mutawaana kizibu ekisinga n'okufa okufa omuntu kumukutulawo na bantu be obudde bwamaze mubitali bya ddiini abakutusewo na allah tuweeyo obudde ku busiraamu bwaffe teka ebirowoozo byaffe ku ddiini yaffe kuno kwabula okusembayo tugolole ensobi zino bbiri ziri mu njogera zaffe nyingi mbutuufu si ntuufu emu kuzo enjogerega nti nesigamidde allah ekigambo nesigamidde allah kigambo si kituufu kukyogera ku allah tabaraka wa taala okusooka bw'obaako mukwano gwo nga obadde ova jjinja obudde nga buzibidde eddala saa ziri mukaaga munaana ogw'ekiro nojo musanga nga atambuza bigere mu mabira omubuuza weesigamidde ki oba weesize ki wangi si weesigamidde ki wentuddewo nenjogerera gavumenti ebisongovu omubuuza nesigamidde ki oba nesize ki kati ekituufu kiri allah kumwesiga si kumwesigamira abooluzungu bakita trust yadde nabo ekyokwesigamba bakiina bajjayo kyabwesige mulwala bakiita thika kati nesigamidde allah si kituufu nesizaani obwesige bwange bwonna mbuyinamu allah trust yange yonna njiinamwani mu allah kigambo kwesigama muwendo mutono gwotoyinza kuwa allah mu bulamu bwo kati allah wano wentuddazitowa kano wangi kano sikekesigamwa kati omuntu aba atuddewa alyoke yesigame allah bwekuba kuyimirira aba ayimiriddewa alyoke yesigame bwesigamyani olulimi lwa nesigamidde munda walwo olutegeeza nti allah ne bwaba taliwo osobola okukolaki kuba omuntu weyesigamye oba weewali oba tewaliwo ye bwaba atudde asobola okukolaki asobola okutuula ne bwaba atakoze atya so nga te omuntu tayinza kubaawo ataliani therefore allah tetwesigama mwesigame allah twesiga mwesige obwesige bwomuntu bwonna bulina mwani mu allah ekyokubiri tulina olumi lwetutera okukozesa oluga nti nsaba allah ankwatireko oba muno najja kuyitiramu obuzibu nga ti ngaolabye nsaba allah kukwatireko azimba enyumba etuuka kumatisa nga ti allah wange nsaba onkwatireko enyumba enegwe nsaba onkwatireko allah mmaleko ramadan kigambo okukwatirako nakyo tekiriiyo siga ekifaananyi omusajja wakagaali akatisa ekiro kikumi ey'omuceere nga gwomuvaako emabega ku lusozi nemusimatuka neeserera neeva ku kagaali tukwataganye najjaga nti hagikolaki nkwatiraako ababiri abo balaba owakagaali ne haaji nsawo yagudde nasimba akagaali wabbali omukwatireko gwe bakwatiddeko akwatira ne gwe bakwatirako bakola omulimu ogwenkana wangi kati bwosaba allah kukwatireko kitegeeza nti mugenda kukola omulimu gufaanana ekitali kituufu
ekyokubiri oyo wakagani nona agenda mumukwatirako kubabiri tekulyanyiza kulekera munne omu nasobola bweguli owakagali yenyini ekisawo takola atya yebwaga nti nkwatirako nakwata gali ombuuza nti oli musiru kuba nawe ekisawo kino tokola otya songa gwe kyonna kyolaba nga asaba allah kukwatireko tayinza kikulekera nokisobola gwe ate gwe nga toyinza kimulekera nekimulema therefore allah tatukwatirako bukwatizi era tokimusabanga kyalla nsaba onkwatireko gwe okwate ensonda ki ne allah akwatiriwa kati bwe tubanga tusaba allah owekitiibwa tumusabe kukola byonna ye teweerabangamu omuwendo gwonna mukyosabye allah ekitufu abamu enjogerayo tujogera ddala tutegeeza allah tukolaki nga weerabamu omuwendo gwonna gwogenda ogula bulooka gwogenda ogula seminti gwogenda okuteekako abakozi kyova laba tufundikira emirimu oluusi bwaba lla takuleetedde mu bukalubo bwonna ng'olaba gwe ogukoze alla taguli musi yagukoze kuba gwe wagula omusenyu gwe wagula seminti azifufu abapangisa abala tetumanyi seminti gye bamutunda byonna ebirungi ku muntu allah mu suratu nahla yagamba nti wama bikum min ni'matin famin allah buli kalungi omuntu kalina mu bulamu bwe akamukoledde ali ogu allah siye kati weerabangamu omwendo gwonna okutuuka ku ddala erisaba allah kukwatireku bwe tubanga tusaba allah owekitiibwa tumusabe atukolere bukolezi byonna allah owekitiibwa yemukozi yekka tabaraka wataala ekisembe bananga allah tumusabe tuli bagayaavu mu kusaba allah wallahi olunaku luziba ngaomuntu tawanisa emikono okutegeeza allah nnaku ye yonna nsobi bwotogitegeeza allah ogenda kugitegeezaani allah muyitiremu buli lulimi aluwulira abamu twagongobala ne tusuubira nti okusaba allah allah bamusaba mu luwarabu bituufu naye oluwarabu olulukola nnyo ng'agenda oddusabya allah yalwekenneenyeza n'aluvuunula nga ddala bye lutegeeza naye byakola atya byategeeza bw'owulira oluwarabu terujjaayo by'otegeeza luteeka ebbali gende waffe mu lunyankole batukwataganye edduwa zonna z'owulira mu luwarabu ku bannabbi ab'enjawulo abajjanga bazisaba yusufu alaihi ssalaamu tawaffani musilima wa alhiqni bissalihin ayuba alaihi ssalaamu yamirwa ki yali yunusu ne ayubu n'ebizibu bye buli nabbi n'ebizibu byeyajjanga bimutuukako ayina edduwa gye yakozesanga tukwataganye kati abasinga naffe tutera nnyo okunoonya edduwa eyo oluwarabu ekola mu bifo eby'enjawulo kano kakukwate ennyo kategeere ennyo buli yeyajjanga afuna obwetaavu mu bannabbi n'embalongoofu ku dduwa z'owulira baalaja baakozesanga okusaba allah tewaliwo malayika yonna allah gye yamutumira mumuyigiriza dduwa gye basomerawo oba obitegedde simanyi ayubu yunusu alaihi ssalaamu mu kyennyanja eri mu lubuto allah yamutumira malayika nti wano eno yedduwa yaawo ayubu ng'alwadde ali kundirye embeera eganye allah yamutumira malayika emuga nti saba edduwa yeeno akanyigo konna omuntu mwaba ebigambo byonna byayinza okukozesa okunnyonnyola allah embeera mwali n'obwetaavu bwe yedduwa yaawo akanyigo konna omuntu kaalimu ebigambo byonna byayinza okukozesa okunnyonnyola allah embeera mwali n'obulumi mwali yedduwa yaawo esooka jjayo ebigambo byo byonna ebiraga ennaku yo fe byetutera bijjayo ngaolina omugagga gwosinkanye kwolwo nezziga lijja nga ne baba nkubuulire nze simalinakumambonyeonyenze gwolaba sirika nawe sirika nawe yogera kati byonna ogenda obbinguza nga ha ngaolabye kuba wojjidde wano ogenza okujja mulokanye bagitomedde ejjo yonna yaweddewo yeerabidde nti gwe tebatomedde mmoloka batomedde gwe kennyini ithan allah tumusabenga tabaraka wataala n'ebigambo byonna ebijjayo ennaku yaffe ebitegeeza ebizibu byaffe edduwa ez'amakumi ana nga abantu bafudde edduwa mu ramallani ez'abafu mu busiraamu teziriimu tezirinako njigiriza yonna
nabbi sallallahu alayhi wa sallam yafasi bibisibu muenda nga nalafu yali abayina Khadija yali yafa tukwataganye tewali wakisibu kyonna kye balombera Khadija dua nabbi yennyini sallallahu alayhi wa sallam bwafa Abubakar yamuddira mbigere nabbi yafa omwezi gwali gwakumeka gwakusatu Rabi'il Awwal ngogomwenda Ramadhani era basiiba mwalimu eddua ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam kati Haji kitawe yali wabbeeyi nnyo okusinga mbaka sallallahu alayhi wa sallam oba mama yali wabbeeyi nnyo okusinga Khadija eddua twandizijjaawo twandijigidde ku dduwa ya Khadija twandiyigidde ku Umar ng'alombye edduwa ya Abubakari kuba Umar yagenda okujja mbuyinza kulembera abasiraamu emyaka kumi n'ebbanga lyasobamu nga Abubakari afudde twandiyigidde ku Umar nti mu kisibo mwalimu edduwa yaani ya Abubakari temwali era ffe edduwa ezo tezirina bujulizi kuli kuyiya kwaffe kwabawalimu oluvannyuma lw'obukodo bwammwe musumulukukemu nammwe mulimba wallahi abamu muyitawo wali be bayita abasalafu Allahu akbar bwate bali bali mu kiti kyabwe tabuliki mulala tabuliki mute nakuwa ebiri akusaba accountability ote kumuinsasanya tukyusema mpuliriza bali manange luwombo siri ku mabuku bikituli naye amazima tugogere bani byakiyayi bine byonna byazze byali nga ffe ku maulidi nabbi najja mwenna ne muyimirira mumwanirize ngaali luddawo sheikh aba kimanyidde eddala bulungi nti akagayimirire ngalina ne tukuŋŋanya ebirabo nabbi byagenda nabyo eka ya buli mumuyuka wa imamu yakuŋŋanyiza ebirabo bya nabbi yekwese nabyo mu toyireti imamu yasatidde ng'ebirabo bya nabbi babibbye ninga bya nabbi si bituufu nabbi tajja sallallahu alaihi wasallam yafa n'okuzika kwakolwa kutya kwaggwa ne sheikh akimanyi naye ayina bayiiya mulimba mulimba nammwe mulimba bwe tunakyusa mu biidhinillah nituyitiriza okusaddaka yayanira nnyo okusabira sheikh oyo musange mu emitwalo egi muge nti edduwa ya maama sabira nnyo ku maama wange gwe genda wallahi agenda mumusabira seka mu emitwalo kumi mubasa agenda ogisumulwa nga toliiyo agenda kukwata ku mutwa yaziine edduwa zagenda okukuweereza tabyesabira sala omwana ono musumulireo byonna teeka baraka mbiri mungie mutaase byonna byakusabira oga nti yaana anonanga wuwo tuyayanire okusabirwa naddala mubawalimu n'abeetaavu abasinga obungi wallahi allah ateeka obwetaavu mu muntu ng'omwe emitwalo egi naafa nga takwerabidde naafa nga takwerabidde emitwalo egi nayogera ebiga nti simanyina kumanya llah ng'oyina abaddu bo omwana ono bulijjo musiraamu bw'ati ya rabbi saballa omutaase byonna kati ababa abayayana batyo nga beerabidde bokusabira ne baziweereza ggwe gwe teweegomba baweza sanga omutuma omutwalo gumu tonyiga kirala omuteyitagamuga nti nsabira ng'omuwadde sente siya ithan tuyitiriza okusaddaka ko nemirimu gyonna emituufu wakati mukwekeneenye nnyo amazima ga la ilaha illallah zaffe toddamu kweraliikirira bikwata ku duniya ekisemberayo ddala mubigambo byange wallahi bwe tunetegereza la ilaha illallah olwetegereza allah natugusa ku bwamazima bwayo natunywereza ku yo eggwanga lino allah jaddi tusikiza baagala oba tebakolaki nga tetulwanaganyina nga tewali kyasi kyonna kifulumye ng'abantu basiramukidde eddala obukulembeze bwawo nawe baba allah bubaleetera funa ekyokulabirako nga allah kkiriza netusiramukira ddala netukkiriza nti allah ye mulezi w'ebitonde byonna tuka nti allah owekitiibwa mu myaka asatu mumaaso eggwanga uganda obukulembeze ffe tubwagala kuba kirye tukutte allah ffe kuba lye tukutte obuyinza obutuleetera tugenda kuzaala abaana nga basiraamu mu bungi jaberi nazaala abaana baaga isima nazaala ameka
yasini nazaraga nsubuga nazarana mwaba mu myaka satu mumaaso musiramu ki Allah gwayinza okuleeta yesimbeo ne tutawangula Nigeria emu ku niya zebaleeta tuzale ba halali va ku biweereza emmere Nigeria iniya gyebaleeta kyatuka ekiseera bakaloli bajja ne beegayirira bwegayirizi nti mbutuufu naffe muleke tukulemberengaku ng'akalulu konna wonna we kabaka badde bafundikira yasini akalidde tukwatagana tusiramuke byonna Allah jabbireeta tukkanye nti Allah w'ekitiibwa yaliisa yalabirira ebitonde bye yekka byonna tukwataganye omuzadde otwali buvunaanyizibwa abaana basome eddiini basome eddiini omwana nga ekyokukola akimanyi wonna waabaali nga yadde taata takolaki taliiwo nga ye ekyokukola akimanyi mbakakasa mu bungi bw'abasiraamu nga Allah akkiriza ne tuzaala abaana nga ababazadde basiraamu abasiraamu ne bazaala basiraamu buli department buli ministry abanaasingamu bungi bajja kuba baki katuta eyo gye tutandikira okulya kukakana ngerusi abantu nga ddala basiraamu ddala ngerusi yaliko mwesigwa ddala eryo Paulo ayinza omwesimbako Ethan tunyweze dini yaffe obwesige bwo bwonna busemwani mu Allah w'ekitiibwa tabaraka wataala obwesige mirimu gyo obwesige mu kulya kw'abaana n'okusoma kwabwe obwesige mbulamu bwo bwonna tubuteekemu Allah tabaraka wataala waman yatawakkala ala llahi fahuwa hasbu yenna ateeka obwesige mu Allah byonna bimumalira fabaraka llahu fiikum wanafaa bikum wakathara llahu min amthalikum wawafakana llahu jamia lima yuhibu wa yarda سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته